Haji bali bakuwandikiddeyo ku luyimba. Of course tugatta bugasi bwongo. Tebampanika ne tugatta obwongo. Nti so oli asobola okujja nyinza okuba ne topic yange ne mungamba nti Morgan mpandike wandika wano boti ne boti. Nenzija ne tuluyiwa ate ne tuluddamu. Manye ekintu buli okwegatta gemanyi. Enyimba ezisinga eziyitawo ne zigenda ng'empewo. Oluusi oba toziwadde bulungi ki budde. Kitegedde naye oluyimba luwadde time. Musobola okunoonya chorus ne muganda ebale chorus eganye. Kagambo bwe kati ne mukasulako ne mukasiibako ne mukafuna enkya ne muganda kati ne mukiziganya nga katekawo kino. So oluyimba olulungi lulina okuweebwa obudde. Yes. Haji ebiseera biri emyaka egy'emabega waleetanga kumukumu ennyimba naye kati peesi ekendeddemu gy'otuluwerako ennyimba obuzibu buli nti oconcentratinga nnyo ku bizinesi. Byonna mbiwa obudde naye ndowooza byenkola bye bingi kati hours zenegabira ndabika nga music mbadde mu museera naye okusinziira ku mmwe mugedde mbadde munegayiramu mmwe abali akunze kati nazzeemu okuyimba omwaka guno insha Allah si guno ogujja ngenda kuwanika mbaagala mwenna bannange mwina mudde abagizi bange bonna be mbadde nasuulira mu nsonyiwe naye mbadde omanyi gye mbadde wabadde walungi omuyimbi omusuubuzi alina Range Rover bwagwa omanya nti yeekanzeemu just revenue okukwata container ye ate mu store mubaamu ekirimu nga ne mu dduuka bikola naye omuyimbi wagwa ne Range Rover ate agwira ddala kubanga topic zo zigenda zikola ki ziggwako. For example nyinza sisobola kuyimba luyimba nti baby sizalangako munayi sizalangako noonya mukazi wakuwasa mwakire bannakola ki newasa wasadda so kakati fe abayimbi topic zituggwako ne tutulamu ate kati esaawa tuleko ne maaso waje tugenda okukaddiira kitegedde sijja kaddiwa nze nga nzina buli saawa kitegeeza ki abayimbi okujja ku stage waba alina concert oli najja n'omuliro kati gulavire twagenze okulaba leeta ante ku stage ente ku stage yaguddewo omukolo ng'ajja ku stage abala wabajja ku stage ajja na muliro ku stage bitegeeza ki ebintu ebyo buli omu aba nekyayagala ndowooza bakola ku bye baagala nange nyinza okujja ngamba kakati olwayo kanyingize b'amataali kati ate nga guba omusango buli omu akola ekintu kye gaba akoze ki bwaba yagadde gwe walese kamera oli alese simu. Yes. Wali abagamba nti mubeeramu ebintu ebiri hidden bye tutategeera nga mu abayimbe mubimanyi ebyo mugattagatta bintu byammwe ebibozi byammwe gwe lwaki togendayo n'obikola n'obanga ye mmwe mumanyi nti buli atuyana yaafuna nefeero tukola tujja bayitako enfufu gy'onoolaba yeejo kubanga nkuyiseko nga ndi wala ebandi nagijjawo eba teyagwa mba nagiw bwebiri lwakuba ti kati mugenda nnyo ne weevu oba ekitegeera ebintu mulina bye mwagala tubaddeyo neyo nga tukolera tuli bizi. Muganda omuwulizaako omukulu Ronald Mayinja gyali talina tabu yatugamba agenda mala weeks 3 akomewo tuli mu myezi nga 3 takoma musango kyokola kyayagala kyogamba eri yafuna omulimu nedda omanyi kati mmwe baana mmwe mulowoleza wano n'ensi we mulowoleza yavuddewo kati Mayinja gwoyogerako alina obutuuze gwe ensi wali ogyombirako mugwereddeyo bannamawulire abasinga mwenna muli eyo muli ku kyeyo okitegedde muli Nansana oba muli Bujuuko muli Boston kakati lwaki gye muli ensi kugattako nze gwe leka kundowoleza nti nze nja kuba muyimbi buli lubeerera ngenda nagenda mwanyi yakugamba ali ku kiki kyakola eyo yamanyi era wamanyi bwapanga ebintu bye kakati nze kyemanyi nti Ronald Mayinja ali bulungi era naffe bye yakola bye twegomba okukola ki kuba kati twagala wano kufuna sente genda kugula nnyumba Bulaaya tumusubire ddi okuli simanyi tosobola kulowoleza omuntu alina ewaabwe kati ali waabwe ate kati omugambe wane omukwano gwe wala Haji tegukuluma ogwaki Roda agamba atya ebyo byange ebyo kati ebyo nabijja mu public njagala nnyo lifestyle yange bugaba nina bwe nkwata ebintu byange sijja kugamba nti mpulira nti oba nti naye mmwe mubireetera kubanga kati we navaayo nenkola live yange bwe nti nga batandika gundi ali gindi okitegedde ng'akikubamu okitegedde Haji ogwawa mmwe mwennyini mwe mututabula
ffe tuli ba musician tujja kubasomesa busomesa kati abamu tutya n'okugenda kuzigundiza mu mwezi emikutu egimu mujja tulumbayo ffe tetumanyi kwogera tumanyi byabufuzi nti nze ndi muyimbi wa ggwanga ndi muwabuzi ate njagala ssente njagala ki omukulu Kyagulanyi wanazireeta njazirya President Museveni wanazireeta nja kukola ki na buli pati yonna eneereeta ssente zaayo njazirya kakabanga munnange buli omu alumwa lulwe abantu badda mu busenge bwabwe bino bakaaba nga bintu babifulumya babisuula ebweru abaana tebagenze ku masomero mwe muwooza gundi olw'okuba nti mwagaliza omwe ate munnange bannayuganda bambi mwagaliza ayinza okwagaliza omuntu omu ate ensi yonna ebeere yiye suka kati nze nja kweyagaliza nga nze nkole byenkola ki batuwemuko ku budde naffe tukole ebikola ki abayimbi wabanga ka time waalina okugaggawya kubanga music aggwako banange tuve mu byokusaaga omuntu aggwako n'ogamba nti bagamba ani wano juzi nawulira mwegayiriraani bajje balabani Kileva je bamusanga mu matafaali naye nga yali star nanda kati akyali naye wali akantu we kaakwatirayo kitegeeza yali teyeetegese eki bulungi kakati bwe baba baleese nga bagambye nti alye sente ze bagireese agenda kuba oluyimba lumu afuna emiliyoni za 2 ng'omutima omubi ogumulumiriza mu nno simanyi ayina sayidi byebiki ebyo tugenda kuzirya sente mmwe mudde buve ku ebyo